Buli ekyatuuka ku kyalo kuno, buli ekyatuukako ku kyalo kuno byonna byonna wabimanya. Wasigula muka omusajja ng'ate muka mukwano gwo Mulumba, ne tusalawo ne tutuula ng'akakiiko obutaddamu kulaba ku kyalo kuno. Naye kaakati oli kuno munange, oyinaayina, onoonya ki? Oyagala kuleeta bantu mize? Bannange, nkoowe. N'abakyala, yasigula ani, nnyabo? Yasigula gwe, ate yasigula ani? Kubeera mubeera mwenna, buli omu akimanyi, naye ate kimanye nti ekyo kikyamu kye mukola, obeera naye mu bukyamu. Naye ani yagamba nti nze njagala nkoowe? Naye bannange, Namata, n'okutuusa saawa ya lwaleero luno era okyegaana nga n'olwo olunaku lwennyini bawulo yakomawo ewaka, nkoowe oyo gwolaba yali agezaako okudduka ne yeerabira emabega engato n'essaati, ate ne tubisigaza ng'ekizibiti, neera okyegaana. Bannange, mukwatibweko ku nsonyi, okyegaana, Namata. Naye n'abakyala, kankubuza ekibuuzo. Ebyo byoyita byogamba nsimanya mwabikwata ng'ekizibiti, gwe olina obukakafu obulaga nti ddala byange nko? Ekisookera ddala, njagala nkubuulire, olunaku olwe mugamba nti nno mwankwata ne mukamulongo, nze nali siriiwo, nga nkute kkubo genda mu senta kutunda birime byange. Jjukira nze nalina pulogulaamu ne mwami Mulumba. Mwami Mulumba yanfunira omulimu wa mu kibuga ogenda okukola. Kati nange we nagamba kanfune akakisa, nkozesa akakisa ngende ntunda ebirime byange wa mu kasente, Mulumba asobole okujja okuntwala nga ninamukko kasente. Kati mweyo mugamba nti simanya mwankwata ne mukamulumba, ebyo mulimba, oyo teyalinze, mubinsibako obusibi. Ah, kale sebo, bw'oba tewali ggwe, njagala onyinyonyole esaawa ya kaakati okyakola ki ku kyalo kuno? Eh? Okyakola ki? Kubanga gwe kennyini wasituka n'ogamba Mulumba agende mu kibuga akunoonyeza omulimu, era musajja wattu n'atambula agende akunoonyeza omulimu. N'olwo olunaku lwennyini lwe yakomawo abekusanga yali akutwala. Eh? Kumbe oli eno oli ku mukyala we. Eh? Nkoowe, olimba. Hmm? Aa, saagala onjogeze bingi. Ng'ogyeko ekyo, kuno ku kyalo obadde obuza okumala wiikisi ezo nga tolabikako. Twasazeewo nga nze n'abakyala w'ekyalo obutaddamu kulabako ku kyalo kuno. Era nkoowe, esaawa ya kakati okiriko mu bukyamu, okiriko mu bukyamu. N'abakyalo, ogambye eki? Okiriko mu bukyamu. Nze mungobe ku kyalo nga simanyi nakumanya, mungobe nga siriiwo. Kati njagala okubulira ebigambo bino. Ekisookera ddala, nze kino ekyalo kwe nzaaliddwa, kwe nkulidde, kwe mpangalidde, era kwe ndi, sina gye ndaga. Ekyo njagala okitegeere. Tegeeza ki? Ekisookera ng'oyongera ddala, bikolobero ku ekisookera bikolobero? ddala, nze sisobola kuva wano nveewo ndagewo. Era muba mwagala mugende ku poliisi, mulete abasirikale bajje bankwate bansibe, naye oba sekyo sivaawo. Nze sina gye ndaga, nze kugamba nga gwe mumanyi. Kale nkoowe, sigenda kulekaana naawe, naye ntwala okulabula gy'oli. Tewabangawo ekintu ekikutuukangako n'ogamba nti n'abakyala teyaŋŋamba. Nze nkubuulidde, temwejjusanga owabawangawo ekintu nekija nti togamba n'abakyala teyaŋŋamba. Era nze ŋŋenze. Mukulu bye mwagala. Ŋŋenze. Abeeno. Zuula, nga kisanyusa okulaba. Nsiibye bulungi, osiibye otya, Zuula? Oli bulungi eyo? Ndi bulungi. Naye nno obadde otukyaye nnyo. Nze? Gwe kenyi oba nasemba kulaba toza wiiki ewedde ku bbalaza paka n'olwaleero. Era kituufu, gwe aludde okundaba, kuba nze mbadde nga nzija ne ku makyo leero nazze. Ali ate yakusiima? Ali bulungi, talina buzibu. Naye nga yokakasa gyali? Gyali. Kale. Nezuula, ze zino esaawa zetwatesesa okugenda mu katale. Nawe mukwano, jangu tugende, mbadde busy. Nakunyigidde. Naawe tonyiiga, nkimanyi ojja kunsonyiwa, tonyiiga naawe. Toneekwasaako, oyagala nkusonyiwa. Kati omanyi gye mbadde? Katugende nkunyonyola gye mbadde, ate nno onaategeerayo. Tugende. Oli smart, okimanyi? Okimanyi twamadde ebifaanagana? Nedda mukwano, neegezaako. Twateseza sawa. Jangu tugende, nze tosobodde ku baby wo. Oma baby boy. Kale, mutuuke bulungi. Baby. Naye bannange, omwana oyo Zuula buli lwe mulabako bwe nti tayinza kundeka kyekimu. Kale nandibadde ninawo kye neekolerawo, naye obuzibu mukwano gwa mukyala wange asinga. Simanyi kikyakola, naye nina okubaako kyenkolawo, nina okugezesa emikisa gyange. Nina okugezesa emikisa gyange. Gwe ssebo, ani yagamba n'abakyala nti twakomawo ku kyalo? Olaba bye nali gamba, wagenda kusigula mu bufumbo bwange, kati oli wano tolina ky'onyongerako. Naye gwe nnyabo, nze nakuyita okuva gye wava okujja wano eno. Nze nagamba okwate kuba ove mu maka go ojje wano mu maka gange, nakuyita. Ate ekyo ng'okivudde, esooka dda nze mbadde mmanyi nti no tweyagala bya ddala. Nga mmanyi nti no nkwagala naawe era onjagala. Tewali muntu n'omu afoosinga munne. Naye kati w'olaba n'abakyala engeri gy'azzeemu wanene, agenda kudda eri ku kyalo atandika okwogera ebigambo, ayogere nga we twakomyewo wanene era we tweyagala. Kati nze nkugamba eki? Naye gwe nnyabo kansooke nkubuuze. Ekisookera ddala naawe okimanyi bulungi. Wajja ewange sooka ontunuulire, sisobola nakwerabirira. Sisobola kulabirira ggwe. Nakugamba okwate ekkubo oddeyo ewa bbaawo Mulumba mu maka go, gwe n'ogaana. Kati nze wali oyagala nkole. Olowooza kyangu okuddayo obuzina ogenda mbozeeyo wa Mulumba kufumba? Era of course nkimanyi nti si kyangu, naye ate oba oteekeddwa okuddayo ogende. N'abakyala omuwulidde ebigambo byabadde ayogera byonna bibadde biyitirivu. Era nze ngenda kukwata ekkubo nve ku kyalo kuno ŋŋende. Kati oba oyagala nkole ntya? Kati ky'ogamba ogenda kundekawo? Era of course mba nina okukulekawo. Kati oba oyagala ngende naawe nkutwalewa? Mba nina okukwata ekkubo ŋŋende. Ate n'ekirala, naawe mwennyini nnyini n'oba osigaddewo oba ovuddewo, osobola okugenda mu bazadde bo. Ky'ogamba tolina bazadde bo tebaliiyo si balamu? Genda mu bazadde bo. Abasajja mwekaza. Nakirijja otuuse otya wano? Kiki nga toli tolabika bulungi? Kiki ekikutuuseeko? Mba nina obuzibu, nsaba ku buyambi bwo. Sikikiriza kyendaba, naye jangu tugende emanju. Jangu tugende emanju. Munaye Nakirijja, nze kusooka akugobye, kiki ekituuseewo? Angobye, ntuuseewo ngenzeeyo ku makya. Nga manyi ngenda munnyonnyola, mwegayirira nsonyiwe kuba ensobi naawe okimanyi zikolebwa abantu, zikusookaaganye. Nanjigirayo n'akamba nsaleesale nange nenvaayo nga sirina kyakola, kati simanyi na gye ndaga. Okusala Katonda wange, kiki kye wamukoze ddala? Biri eri ebyatuukawo ng'agamba mbu njagala nkoowe, kyokka ate nga tebyalina bituufu. Kati sooka ombuulire, obadde ludda wa akadde kano konna? Bwe nagenda nina eyo mikwano gyange gye nagenda, kati nga nzirukiddeko eyo. Naye jjukira sirina mulimu, nabo bennyini tebalina nnyo ssente kiri awo ezisobola okundabirira. Ate ekyo tekyalibadde kikulu singa mbadde ninamu ssente ezinzizaayo ewaffe, naaligenze ewaffe. Naye kati mbadde kati kwe kubeerayo ne ŋŋamba naye lwaki mbonaabonera wano, kanzirayo omwami wange mugamba ansonyiwe, naye agaanye. Simanyi nakyenzizaako Mulumba, simanyi. Omanyi Nakirijja, atokaaba tokaaba, ogenda kubeera wano nange lwa nsonga mbeerawo nzekka. Tofaayo, nja genda njogere naye. Naye kati Mulumba, jjukira toli mukwano gwa Zikusooka, ogenda genda omutandika otya? Aa, gwe tofaayo, nja kwogera naye, nja kufuna engeri yonna gye njogera naye. Kyoba okola, genda mu nnyumba okyuse. Kale. Zikusooka ddala oba nsigale n'ono, naye oba abantu b'oku kyalo banaakiraba batya? Bayinza okundowooleza ebingi, naye nja kirowoozaamu, nja kukirowoozaamu ndabe. Sooka olindeko nkubireko boyfriend wange. Ekyo yankubiddeko saasobodde mukwata nadde ne bba wange. Naye that so called boyfriend of yours ajja kuleetera ebizibu byolifa toweera bi de lindako ogenda kubira ani bwewasavingako big sister maama. Bannange, naye abakazi muli bayaayi. Batyako big sister bambi kisajja kyattu bakuba nekigikuweza big sister akubye muganda waakubye, so nga tamanyi nti musanji we yakubye. Boyfriend wange njogera naye takwata. Hello. Mukwano takwata. Hello babe. Oli otya? Ndi bulungi mukwano, osiibye otya? Ndi bulungi, nakubiddeko ng'essimu yo gifuula busy. Mwana gwe gy'osaasobodde kukwata nadde nina bba wange. Naye owulikika ng'atambula. Kituufu ndi mu kutambula. Ndi ne mukwano gwange tuva mu katale. Naye obadde oyagala okundaba ku budde buno, naye kijjasoboka. Lwaki tekisoboka naawe? Tekigenda soboka lwa nsonga oli ne mukwano gwo oyo. Oba y'ani? Mukwano gwange Suula. Omanyi ki, sisobola kusisinkana ng'oli ne mukwano gwo oyo, mpozi enkya nga nkomyewo kuva ku mulimu. Okay, nja kukubirako ng'okomyewo ku mulimu. Kale naye kale kale. Kale mukwano. Naye ate lwaki ogambye bw'otyo? Waliwo obuzibu? Nja kubuulira. Kale, bye. Bye dear. Wena wena n'essanyu likuvuganya likutta, naye kansubire mbu kyendowooza si kituufu. Mukwano kyolowooza si kyekyo. Oyinza okuba nga wakyaliwo enkwatagana gwe n'oyo omuvubuka mukyeyagala. Nedda mukwano, just oyo mukwano gwange nga bw'okimanyi, si tetulina nkolagana nnyo ebyawo. Bwe friend bwe friend, katulinde mukwano gwo kyanaafuuka, naye ng'obufumbo bwo buli ku lusuubo. Nedda mukwano. Tetulina kye tulaga, just mukwano gwange. Hey. Samwata oddawa? Mbadde nzijeyo naobedda ndi waka nkulinze sikulaba, kyokka nga twateesezza okugenda ng'obudde bukya. Oli mutuufu, naye mwana onansonyiwa. Kiki? Manyi nasuze bubi, nina ebintu ebyansumbuyemu ekiraalo. Biki biki ebikusumbuwa ate zikusoma? Owai, anti ng'ejjo bwe naadde egambye naadde nina gyemba, nagenza okutuuka ewaka ng'ate siko nakirijjako enkuba amaaso. Mpulira. Namusiŋŋaanyewo ku mulyango, naye nno ng'olowooza ŋŋamba ki? Mbu musonyiwe, naye nze naganye. Nedda, zikusooka oli mulalu. Oyinza batya okugaana ng'omukyala bulijjo gw'obadde okaabira? Mwanzi kusooka naawe. Owaisa, oli mutuufu. Tewetaaga kwogera bw'otyo. Kubanga ntyamu ge mazima. Ntyamu ge mazima. Kati watya bwe musonyiwa ne nga nti musonyiye, ate era n'addamu n'akola ekintu kye kimu. Olaba oyo Nakirijja engeri gy'abonyebonye, tasobola naawe kuddamu kukola bintu ebyo. Tasobola. Sam, nze ntiddemu. Otya ki? Mpozi gamba ng'omukyala tokyamwagala. Awo bireke. Laba Sam, oli mukwano gwange. Ate bino mbikugamba nga muganda wange. Amazima amatuufu gali nti ye omukyala nkyamwagala. Hey, kati keekano akadde omuzze mu bulamu bwo. Mwana azi kusooka. Abakazi bakola ensobi ewatali na nsonga yonna. Just eyo yali nsobi. Naye kati ebyo byonna biŋŋambye mbiwulidde naye kati simanyi na gye yasuze. Naye mwana ebyo yabadde nsobi yo. So ekyemmanyi alabika akyali ku kino ekyalo. Sooke tugende muno. Then awo tunaamulaba nga tukomyewo. Kale genda. Kubanga Naki? Naki? Wangi? Jangu. Naki ngenda ku mulimu naye njagala okume buli kimu kyonna ekiri ewaka. Owulidde? Saagala ove ewaka, saagala ofulume ennyumba kuba abantu bajja kukulaba batandika okwogera wano ebigambo bingi. Owulidde? Sijja fuluma. Kale. Kakati. Naye okakasa ogenda gamba zikusooka muno ndi wano. Ngenda mugamba nze nja kufuna engeri gye nkikwasaganyaamu. Okay, naye Mulumba. Luli wali ng'ogamba nga nkyali ewa zikusooka ng'obeera ongamba mbu nno njagala. Wali okitegeeza? Naki naawe buno si bwe budde. Ndi leeti. Leka ngende ku mulimu gwe ky'okola labirira buli kimu ewaka. Kirowoozaamu wena agamba zikusooka ensonga zino n'agaana omukazi ono olowooza tewajja kubaawo nsonga. Ate ekyewuunyisa bano abantu bonna baalabika omulundi ogwo gumu, Nkoowe ono Namata n'ono. Bano abantu nina okubeewala. Naye nno gwe ng'okyali kunnakirigi. Aye nno nno n'enkoowe yakomyewo ku kyalo. Kali nno gwe ng'okyali ku nnakirigi. Aye n'enkoowe yakomyewo nno ku kyalo. Ekiki? Okikakasa? Yakomyewo aye nno nno ne mukamulumba naye kwali ku kyalo kuno. Era nkoowe ali ku kyalo kuno eno ataayaya butaayaya teri yadde amugamba. Tekisoboka naawe n'abakyala akimanyi.